Zenya Dembe FM program Buganda gye twasubwa munnange ebeera yamaze dda okugguka. Tuli abalasange ababiri, Solomon Kaweesa omukindigizi w'Oluwayo ne munywanyi Musisi Bossa mu Nabusiro. Munnange bagamba nti akateesize tekakuba bbiri. Ate oli munnange wagira n'akugamba nti ataako we kaba tekeesize kakateeyanira kanaakola katya, ako bagamba kafa mutego. Anti okimanyi bulungi munnange nti n'akatiko kaasa ettaka oli n'akubuuza nti ng'osima. Akatooke sikampomedde era nga siggwa keefumbidde munnange. Kaakati akatono akatuuse kakira ekinene ekisuubize. Ffenno kwe kubanga tetusuula mwoyo okubanga buli kaseera tujja okubaako bye tukulambululira. Anti akatono ak'omukwaniro kamanyi kasinga ekinene eky'empaka. Ate era mu ngeri emu munnange akatono kakuweesa ekinene, bw'ate bw'otasookera ku kino kyoyoyo n'okituukako otya. Kubanga era akatono ke kamu kazira mu liiso olugwa mu kamwa nga munnange oba ojjanga oluma. Ate era engeri gye bagamba nti akatono okalya ne munno, tunaakola tutya yeffe ku kitono kye tulina naffe kwe tugamba nti katubakwase. Abakatuli kibajja ne baluyimba nti munnaaye n'Omukama Katonda ku kitono ky'okoze kw'otoola n'omuwa n'omuddisa kubanga ye yakutonda. Kale ebyaffe bwe bityo bulijjo biba tebiggwa malojja, byafuuka kkomekkome ng'ebigenda mu jjokooni. Anti munywanyi Kawandula bigambo engeri gye ndabamu wano ng'anyeenya engobero alinga akakasa obukakasa bye ŋŋamba nti ne bwe sibikkula ntayindukwa. Ebigambo bye biibyo. Nsaba endasanya agikwasize ddala omutima gumu ekituufu ddala alyoke abiwandule n'oluvannyuma akomewo ate tulabe enkootaanyi twagisimbirawa. Era nga sinnagijjawo we nagisimba nzikiriza mbalingizeeko ku yannawanana baweereze. Weewaawo. Kubanga obwedda mbeesunga okufaananako olukubi lw'amavi eyeesunga akawango k'omulugenzi. Kituufu obusiro tebutuukwako, ajja okulya asookera ku ndagala. Ate teweerabira ow'amaanyi abula wavuba, Namalire yabulwa omwalo. Naye Mutaayi yagenze n'asuukunda ekisiramo nga mulimu ensiramo. Oludda luno ngenza okupampusa amaaso ng'omuzinya mmese konze weewaawo. Nkute akute ekitole tasaaga kati nno Namunkanga n'alwana talwawo kusimba ffumu. Era Namunkanga tadduka buko osimba effumu nga gyagwako. Kakati mmwe abalungi abatulindirira musse empogo n'olwalo. Munaatungira ku luwuzi kubanga ezitali ntunge ziwubira. Era naffe tuzze bukukubira ng'empisa ey'essempa tubatuuseeko ebigambo bino ebibawoomera amatu gammwe. Wamma nammwe mugambe nti ddala bano tebasengejja basimba amakuuli. Kubanga ekifunvu bwe kiba nga kimmulidde mu kirumbirumbi, olwo ate oli kazitta aba asigalizza ki? Kuzina maziringijje oba munnange gali agaagiringijjibwa abasirisimbi mu biro ebya Ttoggo n'Eddumbi. Nammwe abamulaba ne mugamba ddala wamma yeesinsa. Evvula ekkadde lye basomera okwasa, naye ffe tetujja kulwawo twogere kino na kiri, kubanga okuwangayira mu bigambo ensejjera egula omuddo. Nabusiro saava Bossa musi omulasangeyo owookubiri nate ntuuseewo kubanga Mutaayi katta nze kensalire essanja. Weewaawo ebigambo mubiwulidde. Tukyali nno bannange mu kitabo kyaffe Nketta mu bizinga. Omukulu yagenda n'ayingizibwa mu ggye enjolinjo. Yesebo enjolinjo byamutabukako. Ebintu byamutabuse kati nsaba osimbulize enkootaanyi. Ngisimbulize. Yesebo kale kasooba ng'oyogedde sijja kulwa. Yesebo okakubye mu nkaatufu kukongera kumwa. Weewaawo. Era okubajjukizaamu katono nnyo we twali. Yali atuuse ku nnyanja. Kati twagala tulabe yali atuuse ku nnyanja kuba yagamba nti nalwaddaki neetuuka ku nnyanja. Era neetandikirawo okunoonya ekintu kyonna mwe nnyinza okuwungukira
naye nga bwe baalugeredda nti nno omunaku lwayiga okulonda olwo teyalumalaayo yalukomyawo naye mulumaleeyo abatuwuliriza tugamba nti omunaku lwayiga okulonda lwalonda namube kale lwaki yandironzeemu namube yandironze ensimbi oba munnange akaato ke naggukirako kaali kawumuggufu bizibu byamutandise dda bimutandikiddewo otyo andi bagamba nti olw'omukyawe terukala lwali lweyongedde nate otyo ate ke naddiriza nga tekuli nkasi neeyongera okunoonya era mba ŋŋenda nga mamaala nga battuka ebirowoozo mbisimbye ku kabira akazijjagavu akandi mu maaso kwe kuwulira oluntu olunkwagula lubaze nategeera mangu nga bwe gwali omutego era n'ensojjolimba nga ndaga gye nvudde n'oluvannyuma nalambaala n'ensirika becceccererecce tegumukutte otyo omuntu yawa amatuka wazijjagavu najja nga amyasa akataala era nga atuuse we nalinnyira ku mutego eddoboozi lyasinziira gye yali ava ne libuuza nti kiki ekyo okirabye nti ye kwe kuddamu nga bw'azunze akataala nti sikiraba sina kyendaba ndowooza kabadde kasolo nga kakuuliise ateebereza kiteebereze essajja lijyawo yaddayo era nange mmeeme nenzira mu nteeko kyokka ate ne ntandika okwebuuza kye nalinguddeko maama gwali mwalo mujja mba nkyebuuza ne mpulira okutokota kw'akaato okwajja nga kusembera okutuusa lwe kwafiira wali awazijjagavu najjukira ebibondo by'obwato obwo bye nali mpuliddeko nga byali ludda luno naye ebyali binneemuluddeko ku byangatanako ebirowoozo kasi kyabijjukira bulungi esoobolola mpola okuva we nali nga nkyagenda magamaga akaato nawulira bupootipoti obulala nga nabwo bujja obutafunirawo kaato wali ku bupootipoti obulala bwe yawulira agamba nti nawulira nga buddayo mu kibondo kyabo buzza ate ne buddayo oba bwali bulawuna oba bwali bukola ki bwandibanga bulawuna era ndowooza otyo naye nkuwulire nali wa mukisa nnyo lwaki obutafunirawo kaato kali mwempungukira kubanga osanga saani lwabudde bandimusanzeeyo buno bupotipoti bwandiyambuye okumulengera ku mazzi wewe ogenda wapi ate jjukira buno bwe balina bwe budduka kati kano akako kabeera kukankasi sumamapa tuongeye yo kunoonya bakuyita batya tunakufukuza wewe otabiyigira wano otyo ndabye siiti nga nsekerera nagambo oluyugoyugo tuluyize obudde buba bukya essebo nsitamye mu bitodde okumpi n'ebyato ebiryawo ebigeŋŋenyefu awantu wano waali wawunya ekigungu ate n'erudda entoowooko obugaayu oba obuduvu empewo ndyawo enkommonteraawo omukono jagwa bwe yali esusizza gutandise okunsanyalala era nga n'essuubi ery'okuwunguka limpweddemu kwe kuwulira enswagiro ku ddyo wange tagenda kufooyo otyo bwe nakyuka nti nga ndaba lulangalanga w'omusajja yali yeetisse akaata mpitako ng'atuuse ku mazzi yakasa kitegeeza yali akasitudde mu ngalo sajja nga galina amaanyi kaali katono wammeera yakasa ne yeeteekateeka okusaabala naye bw'akyusa ati amaaso n'andaba kwekanga n'akalekaawo n'amanyuka saamanya kye yagoberera ku nnyanja
naye nalowooza nti osanga yali abbiridde n'atega obutimba ku ludda olwo yali agenda okutegulula oba oli awo bwe yamanyanga obwato obukuuma olubalama bwonna bukomyewo anti nange saddayo kuwulira n'akamu akatokota oba okukalengerako nalaba adduse nga nekkata mu kaato akake olwafunye watandikira basi otyo nga nsiikuula nkasi yogayoga njolinjo eyo gye nakwatirwa abakuumi ab'olubalama nga bandowooza okuba omukesi oba omuzoole so nga omujasi waabwe kubanga nali nsigadde kumpi bukunyegere nga ndowooza nti singa nengera akaato k'omulabe nja kwesuula wakiri ku nnyanja okusinga ate okuwambibwa atambula bw'atyo bukunyegere yeewujja ng'ayita mu nkoolimbo otyo bwe natuusibwa mu maaso g'omukulu waabwe ne musaba ayogeraganye ne bakama bange ku lukomo waakiri ku nsonga zange yakikola era banzirukira n'entwalibwa mu ddwaliro bategeera nti oyo waffe bwoya ogunu waawe okitegedde kino oyo ye waffe ddala mwene bantwala mu ddwaliro okujjanjabibwa ebiwundu ebyali bintintimya era eyo gye nabakwangira ebyama bye nali nkesse kitegeeza yavaayo na lutagajjo lwa byama ne bagamba ono gwe twetaaga ono bwati songa naye yabadde yenoonyeza bibye otyo saalwawo okusuuka era nga nzizeemu ensa nategeezebwa nga munnange bwe twagenda bwe yali abegeddwa nattibwa ng'aketta omwalo ogwali gusingira ddala obunene obukulu n'okukuumwa mu ggengera omwo nga yalaba bannange yakigwako masiga meereere bagamba alaba ye mulungi mu kuba abaalonda oyo kati bamuyimbira kakufa twala byonna bye nnina ako twala omutima guugwo wulira maama ate ontiyisizizo nzijukiza essaawa y'okuzaawa twala lugaba byonna bye nnina maama lekeraawo ntiisa eggulu y'empeera ate oyongeddemu omunyo mu sukaali kigambo onanze ki maama onootera okugenda ate gunaye obuyimba ombuulira mangu ne mpawula eddoboozi obuyimba buli wembuwulira ntandika okukankana ofunamu ekiyongobero newankubadde teruddukwa munnaye walumetawibwa mukono ate ne bwokaddiibwa omanyi bagamba ow'ekikye teyeerabira empozi walumbe teyeerabira mukadde maamaze abakadde tebakunyiigira genda mu maaso kubanga n'abato bafa otyo munnange musajja wattu agamba nti nasaba obanga nsobola ŋŋende ngukette kyokka nga siwalirizibwa obanga siwalirizibwa kukikola kubanga muli nali mpulira nga saagala omanyi bamwesiga engeri gye yali abakettera ennyo ebyobukesi aleka baalaba nga abimanyi nnyo ndowooza naye yeetaaga okugendayo kuba bye bimu ku byama bye yeetaaga ate okuzza ewaabwe tojjukira na wano mu kugenda yeewaayo mangu wamma n'agamba nze eggerengo okugenda obugenzi eggengere n'agendayo olutemya lwa liiso kati si wuuyo n'ebyeka tabifunye ate tabiguddeemu agudde mu butego genda mu maaso weewaawo ddala okwagala nali saagala naye ate nga n'obuttengu mbutya ekirala bw'omala akaseera ng'oketta oba otandise okunyumirwa omulimu guba gunyuma mbu guba muzannyo ati wewosimatuka ng'ogamba amampisizaawo ate n'ekirala bakukubira ku mizira awo bakukubira ku mizira awo bagamba omusajja ono ng'ate aketta nnyo abikola atya nga kanneeyongere nkette otyo kati naye bw'atyo bw'agamba nti bw'omala okwakaseera ng'oketta ng'otandika okunyumirwa omuzannyo ogwa jangu onkwekule yaguyita gwa jangu onkwekule oba yayongerako ne kano mbu oba gwe tuyita weesiba enkubbe
wesibe nkube mpulira bwetyo nakkiriza okugwaŋŋanga ngezeeko neme okutuga obwesige bakama bange bwe baali bantaddemu obungi bwe butyo pulira natandika okutetenkanya engeri gye nnyinza okukettamu omwalo ogwo era kino ne kinkulungutanyiza ddala okumala ennaku eziwerako kubanga nga bwe baali bamaze okukwata n'okutta oli baali kati basula bulindaala singa omulala ajja nga bamanyi nti teeremwe kusindikibwayo mulala lazima anti nga n'okwerinda okumanyi katonyeze yabukomyawo ate era si buti webale nnyo sanafu etambula egaludde mandi kumpi okwefukulula ewa bakama bange ti omulimu gunnemye naye nzijukira ag'ennyanja gaculi genalabanga nga gekalakasa mu myalo gye twagobereranga ebintu nga tegawuunwa nako olw'okubanga bannansi bagalinako emizizo obulombolombo bagayisa ebiwanuuzibwa gaculi erinnya nga lisesa lino culi kinaaba kya nnyanja kyekyo oba kikinyanja dolphin ate ndowooza ebyennyanja bye batera okuba abaako n'emizizo era nabaana abantu beeno mu kitundu kino balinako emizizo mu njolo ab'enjolinje eyo gacudi tunagalyako obuulya oyo mujja mulya wekka omundekedde naalya ne siiti wange kasita ye waali wano munnange mukulu siti wati nkakuweerezaako kino kyampa omubumbirano makula we nategekera enkette yange endala ate bakagezi munnyo munnange kolokojjo bankolera ate kolokojjo akiyingiddemu abasajja bali kolokojjo enjolinjo bankolera ekiwowongole kya cudi bamutetenkanya bamutetenkanya bankolera ekiwowongole kya cudi ne banteeramu akooto ak'omuliro n'ak'amasannyalaze buno bwe bwakiseeyesanga kwegamba kifaanane ng'ekyennyanja kirigamba bamukolera lyato bifaanana cudi webale bakagezi munnyo beeyo ye wano bakagezi munnyo bali ludda wano tulina batetenkanyizi batetenkanya butetenkanya baŋŋamba ab'okunasarodi abo bakagezi munnyo bakola ebintu ekyonosuubira mu byempapula katwawo bw'oyagala nti kyuma ab'ekatwe abo mbu bakipalapalanya awamma watawo obuulire naye togenda kunasa sookera katwe ewasinga akolere yewali bakagezi munnyo waliyo bakagezi munnyo kati munnange ne bano bamukolera ekiwowongole kya cudi nga kirimu n'amasannyalaze ssebo mbwe kigenda kiseeyeeza ku mazzi okwo nga maze okwetegereza n'okwekanya obulungi ddala cudi nga bwe kiwuga natandika okukigeegenya nange okutuusa lwe nakaliza ddala embuga yaakyo babeere nga munnange bagenda nabenkanya embiro otyo nenjiga obukodyo bwakyo n'emisono natwalirwanga mu kaato ak'omuliro nenzisibwa mu nnyanja wakati ekiro eyo gye navanga nengenda nga nseeyeeya nensemberera omwalo mu cudi mu matandikwa neetaliranga walako naye bwe nagendanga manyiira nenfuna obuvumu anti kazannyo bwetyo bwe nagendanga nga tugobagana nenyingira mu mwalo ogwali gukuumibwa obutiribiri buli we wazzanga oti eriiso ku lukalu nga zinga yerigijinazza agannyo ate nga ne mu mazzi emitego givuluuja zenagendanga nnunda bicudi era nga mpitira ddala mwe biyita neme okumasula emitego anti nga byo binnange bimanyi buli gumu we guli era singa byali bantu nandirowoozezza nti nno bye byagitegamu ezo dolphin biba byennyanja bigezi nnyo ekyenkanidde awo